Olwaleero okubadde kubinyuka Masejjere ku kitebe kya National Unity Platform e Makerere Kavule nga batongoza enkola ya Kunga gye bagamba nti mwe bagenda okuyita okumanyisa bannayuganda obwetaavu bw'enkyukakyuka. President w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asinzidde mu kutongoza kuno n'akinoganyanga bwe batabangako na ndowooza yonna n'ekibiina kye ku nteeseganya ne President Museveni ku nsonga yonna okujjako nga ekya President Museveni okuva mu buyinza kye kimu ku biba bigenda okuteesebwako. Ffe tetuli beetegefu kwogeraganya na muntu atukutte n'atuusa ku mugundumu gw'emmundu natugamba katuteese. Abawambe tebateesa n'ababawambye. Abantu abalina eddembe lyabwe be bateesa n'abalala abalina eddembe. Ku bigambibwa nti wasooka kubaawo nteeseganya Ssegirinya ne Ssewanyana okuteebwa, Kyagulanyi ategeezezza nga bo bwe batabitegeerangako era bwe kiba kituufu abaakikola baakikola ku lwabwe so singa ekibiina. Era wabaayo omuntu yenna yenna ng'ateesa ne Museveni, ekyo yatukikola nga tetumanyi era nga tetumukkiriza. Era mwami Museveni twagala okutegeeza nti wabaawo bye baakusuubizza baakusuubizza mpewo. Oba bawadde ssente nga bootera okukola waguze mpewo. Bannakibiina abaalemera ku ky'okuteeseganya ne gavumenti ku bibanyiga nabo Kyagulanyi abaanukudde. Kyansonyi tinemu ffe tuyinamu abakulembeze abaalondebwa ku lwa NUP naye nga bakyogera mu lwatu nti aa tugenzide tuteese nenakyemalira ku nsonga ezikwatagana n'eddembe lyaffe. Engeri gye baade bakyogera mu lwatu njagala nange baanukula mu lwatu nti tekigenda kubaawo kikafuuwe ffe okuteesaganya ne Museveni ku ddembe lyaffe. Gwe oba oyagala kuteesaganya na Museveni oli wa ddembe, naye kimanye nti byoyogero byogera ku lwo tebikiikirira ffe. Eddembe lyaffe lyatuweebwa Katonda ne likakasibwa ssemateeka. Bw'atyo akalaatidde bannakibiina okuba abeegendereza ku bye boogera ku bannaabwe ne bye bateeka ku mitimbagano okusigala nga bali bumu. Wabula ono n'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti, Mathias Mpuuga n'abakulembeze abalala bategeezezza nga bwe balina okusigala nga balina eriisa ejjogi nga ne bye boogera basooka kubifunako obukakafu. Ekiseera kye kimu njagala mutunule enkaliriza n'eriisa ejjogi, mutunule enkaliriza kubanga ne muffe kennyini mukimanyi nti temubulamu nsolima. Situgamba nti temwogera, ne bw'olowooza nti ky'onooyogera kinaatuze mabega kilomita 5 nywamu olwendo lw'amazzi. Waliwo bannaffe abajja mu struggle nga baagala kununula ggwanga. Waliwo bannaffe abajja mu struggle nga banoonya bifo. Abo bangi. Waliwo bannaffe abajja mu struggle nga banoonya ssente. Olwekyo, olwekyo, nze ntera okukola enkola yange President Robert Kyagulanyi yatugamba ey'okwebeereramu. Abasindikiddwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo basabiddwa okulaga akabonero akalungi mu bantu gye balaga n'okubamanyisa obuvunaanyizibwa bwabwe. Paul Mugaba y'abaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.